Ugandan lifestyle, amanya zesega wa mulishi. Mwabale kulaba, kosa no kugoberera. Insani so kulaba. Kale. Bali batya balabi bafe. Je bali balungi. Eh president wabo batwala gani. Mwendi okulembera bana Uganda mu mbeera zonna. Wateka we miaka jojo koma ko bakulembera. Okulembera. Teri agenda bweru nga mwana muto. Kuva kwa biri mugumu paka na mwetano. Bwosuka osikulembera ndono za. Ekisanja cho wachiteka ko koma ya miaka mekango obafuka. Enza wendi na ifuta imu obuvunanyizi bwa babo mpa. Bonna babo kwa zabaga tukulembere kwa manje jo tutwala tata. Naye atemba koze mu mulimo. Okay. Bekula kula nyize bigambo babikwata bagalo kutambula batambudde abaine bizu bayambiddwo cha ngamba ko opposition abatono tono eh wali wabatakiriza naye atanawo bajja kukiriza ata ababakiriza bakufunye batya abanzikiriza mu irabo bo ino buzibwo bwewe gwe kuba ku 0757986069 obakozesa WhatsApp okay. Yogera buzibu bwo lina company yakutwala yes gola bechidako kale waliwo akatambi akasasanye ku social media yike wedde yonna ngakalaga waliwo muna Uganda yatwala omukyalo okukola omukyalo oyo namugwikiriza ngali mukafunda omwami oba yali amunyonyolo oba yali amugamba kiki tutamanya ate namukuba ekintu ekyo mutuufu abantu bootwala nga basibuse empisa akavidi yako nakalabyeko nga mulimu omwami omu story nga bw'ojogedde yatwala omuntu ebweru ne wabula namusanga nga ayimiridde n'omulenzi ate n'abakuba bukubi so embeera eyo tubadde tukyalwanagana n'abawalabu kutulugunya bannyinaffe ate omuna Uganda olabye abantu bana batwala abantu ebweru omuntu bw'oba omutute ebweru tafuuka komota tafuuka muguta tafuuka property yo ate kati otandise kuona eyakuba yali atereeza ate n'olekuna ate atereeza ki nze kankubuulire kino muganda wange omuntu yenna yenna gwe wadomo bagambye nti omuwala yali amutwala e Dubai yali amutwalira bwerere kyovola bamba kubiriza nnyo obutakukusibwa na kutwalibwa abantu kinnoomu omuntu olaba akuyisa bw'ati anaategeera mbeera ki gy'ogenda okuyita mu ng'ofunye ebizibu okitegeera bulungi yes wadde gw'omanyi ekyaddako nga bagyewo kamera omuntu yenna wadde omutute ebweru asigala muntu mukulu ate era asigala n'eddembe lye lyaki ery'obwe bwange waddembe nnyo okukkiriza okwekulaakulanya okukola oba okuva ku mulamwa byonna bikwata ku ye okay. Olw'okuba nti ojja omuntu wano mu mbeera yonna omututa ebweru okukola tafuuka kyamaguzi kyo muleke okufuula emirimu gino ng'obuddu naye oba yamubaako n'obuvunaanyizibwa ddala ddala bwe tugamba nti ddala abantu bano mubatwala mu buddu tuba tulimbye embeera eyo omuntu ayimiridde ne boyfriend otuvuddeeri omukubye ovuddeeri osiwuusa empisa ne omukazi yenna bamukwana bagaye nti yatwala mwana muto yagamba tino gayi yava ku kisaawe nga gyaba monitoring ate yandimuvuddewa yandivuddewa yandivuddewa bakwana batya gwe yatwala yamugandi takwanibwa abagenze kwanibwa bakola kyetwagala ennyo muganda wange emirimu gino kwe kuvaamu ekifaananyi eky'obuddu okuva wano e Uganda omuntu n'agenda ebweru kiina kyekimukyusa kalina byaleke Uganda oba ebintu bye byonna agenda nabyo naye ate baleka mayumba engoye biki ekimukwanya ng'omukyala ebirala byonna byonna agenda nabyo kyetwagala ennyo abannayuganda ate abagenda abatwala abantu bano ebweru oba aba bakukusa mu mbeera yonna obuteyisa nga bawalabu kati ekiba kimututtegaba bintu bye byagenda nabyo omuntu asigala mu nto waddembo gaba ebintu byo bw'okugaana aganyeko okukola okitegeera so ekyo kikolwa eky'okutandika okulondola n'okunyigiriza eddembe ly'abantu olw'okuba omutaddemu essente ate tewamuteekamu na ssente omuwala oyo era alina okusasula naye lumutu agamba nti abantu abo abagendeyo waliwo abantu ababuzaabuza olowooza oyo si omu ku bo abababuzaabuza batya omuntu yenna amanyi yali ayogera n'ani simanyi bamubuzaabuza ki awo simanyi waliwo we twetaaga okutegeerera abantu ng'abantu okusooka yes wadde nkubuzaabuza naye si yeye handolinga y'ebizibu okay. Omukyala mubuulirire nti munnaayo ozze kukola kuba mukyala bano si baana tomugye wa nnyoko oba wa kitaawo ba mukyalo yonna gy'omugye ono si muganda tebagambangako nti musisita okitegeera bw'aba afunye munne
bwoliwo kwa advising anti kitufu waze kola ne bino binzo kujja kumulamwa choga mati omulenzo yo jali taba na girlfriend oba musajja yali omuchata namujja muzizi vane kuwecha hizo kubanga ye mwenyeni amwagala kubanga abantu abatwala abantu Dubai tuba manyi mukulia abantu be batutte naye atawo boku ye fetuba manyi bulunje lano jayo wana video ya babana bavayo ne bagatu omulenzo yo tulia zenkubulira kati mbono omusajja ali egwanyizo yali abubachi akankubuze walio bubachi yali alumirwa future ya muwala ngalaba walwa mubuzabuza nga mubuzabuza ki amukwana gwe bagama ndio mtu wo mtu akae kama sene na agende ebweru kichitegeza ki yaita najawezize ati katika nkubulire tulina wo ngama ndio mtu wo mtu kama sene ndio mtu akuwade business ntu alebweru nkole okay. Yes ongana abanene gatako anti oyisango muchara yali mukutya akatamanya chakuzako Echiko kiriza omufero mufera. Echiko rwacho necha akolebwa muganda wange Umar. Bamuita Umar. Okay. Mumanyi mukwano gwange. Umar. Yes, Umar we Dubai mukwano gwange atera nokunkubira kasimo nambo zako. Nechiko rwacho necha akolebwa mu video. Chiko rwacha kutiyobola dembe lya buntu. Ebyo byetulwanisa mu business eno. Tunabera mukwano gati no mukuru. Ati sina chenkoloko tanze nkolokota chikolwa. Toyina bungamba. Omuntu omu agenze bweru oba omuyambi otya oba kusasude no mukonekitingo otya tafuka property yo tulwanisa mulimu guno kujja mu kifaananyi kya buddu kati owagidde omukyala ali mweri egwanga ali free okwanibwa yes atwachi takwanibwa wafunira yo lukuta accidentally ate wano tebazifuna bazifuna nenga bali safe cha ukanira wo muna Uganda ogenda mu America na wana ba mu America tebaba kuwana bondi abadde Dubai chechi checho kubere Dubai yagenda kola omuntu yenna walaze wonasi gazedde mbere ngo okay. Omuntu tujewe bikoro byo kutulugunya bana Uganda ruo kubagwo mulabanga business bino byo tulwanagana na makampani olwale rote tuinangerije tunenya muwala boli kutulugunya muwala ku office nga gwo muna Uganda otulugunya muna Uganda munno olwo kuba musanze no mulere omusajja yali ayimide na yali muna Uganda I know ku andage control andage we chiri ntyo muna omuntu takwanibwa lwa kubali ku mulimu Ushitegera achi ndage. Mtachiri yu. Njoro olitugano kwega danga. Olitugano kwega danga. Abantu wano olimuba kumamu mulino. Bagenda kufuruma. Abasajja babakoze se. Njagala nyo. Njagala nyo abantu abagende. Bwero. Okay. Abagenda mu Middle East. Kireme kwa ukana nyo nga abagenda mu Europe. Obirabako mu Europe. Goma nyewe bateka mwe sendo kenda. Ne walio ulideko uli akubo muwale mfinti ni ya musanze no musajja. Lwaki kya ukana nyo nga fena tugenda kukola. Wano waliwo abantu abagala okufuula abantu property zaabwe omuntu gw'otakera kuzaalo muteeka kooti amateeka yagenda kukola fine yagenda kukola ichi akasimu ko wawulugumiza Huma unakubulire ensonga we ade kuchiko rolo gwambuziza ikozi Huma luchino techichadda mabega yachikoze okay. Nenga chikolwa chichamu chetulwana okutereza kwe kutulugunya bana Uganda nokuba we dembe lyabo kati naude umara wagamba nti omukyalo oyo mbadde embeera na yawo kati buya ali wali eri abaina kubeera naye kati umaru kati kanage kamobuze taina na kubeera naye mateka wali wagakirizo kubeera nomukoze chatu yabo yaraze nti abeera ani checho che kubulire naba wala bajja kuvayo bwanje umaru oyo yarabika yabu babu bubi nga buli gwatwala mala kumugira kubane buze kimutwaza musajja mune misinde ki Oyinza okukyogera kimutwaza musajja mune misinde bwabono muwala naye nga talina mwagala ko byannankana osanga bawula ebisenge nga wagenda okuva agende gyagenda ebyo ebizibu ebiri mu kukusibwa era bakyabalya nnyonze mbabuulira ate nga babaliisa maanyi kuba kati neebuuza omusajja omukulu ekimububya mukazi ng'anyumya n'omwami we kiki accidentally omuwala oyo oyo omuwala omulaba ku bukulu bwene taata we takyayinza kumukubira mulenzi nga gwova eri okuba mulenzi omukazi omukulu bava wano tubakongoddemu abaana agenze kukola ng'ogamba nti omukubira musajja bweru omuwala bw'abanga yajjayo akasente ke ky'ogamba eza n'olowooza saidi endala sente wamulabyeko ng'aganye kukola yamuwadde mulimu yaganye kukola So kunyumya no mulenzi cheki. Accidental omuwala agenze n'oyo. Akamanya jja. Chemwa gwe choyagala okungamba nti oli olwo okuba yagenda okukola bwakadama si muntu. Yeddembe lyo bwebange ne dembe lyo mukwano limwawukanako. Kati nange tangaza mu ku president. Omuntu wabeera ebweru aine ngerenda ajja inzo okweta asamu singo mukwano gumulinya. Yes. Bino byetulwana okuteekawo. Yeah.
Bitulwano kuteekawo. Okunga sinakategeera bulungi. Bitulwano kuteekawo abantu bana bagende ebweru babeere n'eddembe lyabwe okufuna basajja. Tekimugana bela na boyfriend. Ya, kati omusa katika nkubuze. Omuwala gweri akyakusanyusa nnyo omuwala ogamba nti omukwano gonzita. Kankomewe Uganda. Kyekyasanyusa. Naye omuwala oyo singa kyali mu ddembe lye yakkirizibwa okufuna omusajja gw'ayagala teyandikoze. Ono namukyawa we Uganda. Ffe twagala nnyo embeera nga ne ba boyfriend b'abakadaama basobola okulinnya ennyonyi n'asanga omuntu yagenda okukola ne beerabamu wiiki nadda. Yee! Muleme kufuula bantu bakulu bagenda kukola. Bano abatuwa ku kisaawe abakoze emisango. Embooko eba evuga ngala ddu. Eba evuga ngala ddu. Bali baba bagenze kuleeta. Ozitegeera. Kati nze kye nkugamba, twagala environment. Ng'omuntu eyaleka omuntu we Uganda n'agenda okukola, omuntu w'asobola okufuna visa ne tiketi n'agenda n'alaba ku muntu we yagenda okukola nadda. Nene kano tukayiseewo. Watugamba nti abaana abali ku byeyo abalenzi tebekanikkirira ku bakyala bajja kudda nga tebalina kye balina. Anti kati mulimu abakyala ab'ensimbi. Ekyo nakyo nkikugamba nnyo. Mulimu omukwano n'ensimbi. Wanero bawulira nti omukyala bambasakazi oyo bakazi bamwabya. Sente bazimumalako. Nti eriyo n'eri ab'ensimbi. Bannayuganda bangi bali e Dubai awo nga mirimu gyabula. Bali mu kusamba gwa nsimbi gwe gubabeezaawo. Kati gwozze n'obusente bwe obutaweere oyagala okumwekkaanirirako. Okitegeera? So mu mbeera eyo bw'oba tonnakikolamu nga tonnakiweeza bakazi baveeko. Umar kye yakoze kikyamu. Kikyamu nnyo era nkivumirira. Toyinza kudda ku Munnayuganda n'okuba n'oyisaamu maaso bw'otyo. Simanyi bwe wakubye omusajja oba Munnayuganda oba muki, n'ekyo nakyo kiri kyabadde kikolwa ekibi nnyo ekiswaza. Naye n'omukyala yalazeemu mu butuufu enkola endala, wakatuuka ate n'obeera n'omusajja atamanyikiddwa. Yandibadde amwetegereza ddi? Yandibadde amalayo myaka okumufuna. Waliwo we babasaajinga nti kola bw'oti. Omuntu yenna musobola okukwatagana we mukwataganye. Bonna be tukwataganye nabo ku mawanga lwaza twamala kuzaalibwayo bakumalayo ebbanga. N'ekyenzikiriziganya nakyo, eddembe ly'obuntu libeere eddembe ly'abuntu. Omuntu yenna ayina eddembe kulaba omuntu gw'ayagala. Bo bennyini bakkiriziganye kuba babimanye ebimenya amateeka n'ebibongerayo mu bulamu. Kwegambamu babeera tebazze badaivatinga. Ng'alese mukisa. Umar oleka kubeera sojera si bw'otyo. Musajja muno bw'akusinga enfunaka. Bulaba tulaba. Umar yadde wa kiwago. Umar wa kiwago naye wakawambwa. Kati kankubuulire kino. Baganda bange mwenna. Mubeere bakkakkamu. Ate era ffenna tukole nnyo kulaba nti tutuukiriza eddembe ly'obuntu litandikire ku ffe. Bwe tuba tuvuma Abawalabu n'okugamba nti balinyirira nnyo eddembe ly'Abaganda baffe. Ebikolwa bino eby'okutulugunya bannyinaffe n'okubaggyako eddembe lyabwe bireme kubeera byaffe Bannayuganda. Tulwane nnyo okutukuza ekifaananyi kino n'okukisiigira abalala nga bwe kyandibadde. Toyinza kusanga Munnayuganda munna ayimiridde n'omusajja ne weeyisa mu ngeri eyo. Okitegeera bulungi? Mukulu Umar wakawo bw'aba wambwa. Akasajja kano kenga kakusinga ensumika. Umar si boyfriend. Ani nkubuulira kyonna kyali naye bikolwa awo yabuyinze yabuyiye. Otulaga nti abantu b'otwala ebweru oyagala obubali ate kati obubaki? Obubaki? Alaga abalwanirira. Atukulwanirira ki? Eddembe ly'okulwanira lyeryo. Omuntu muwe space muwe eddembe lye wadde yazze kukola tekirina we kigwe. Umar we yandibasanze yalikoza atya? Yandibalese ne bakola bibye ye n'agenda n'amaliza kozi omuwala yabaddewo ewaka. Ate okuba lwaki omulenzi? Omukazi gw'otutte ebweru mukulu n'abaana alina. Ng'omuganda basajja bweru olaba ne taata we takyayinza kumukuba oyo muwala. Okitegeera? So bwe tuba tulwanirira n'okulaba nti Bannayuganda bannaffe babeerayo ebweru bakole, tugezeeko okulaba nti ffe bennyini ffe basaali ku kifaananyi kino eky'emirimu gy'Abannayuganda ebweru. Kale mwebale kulaba.